Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Bogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Balamusizaako bakika namwe n'abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepone bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tutuuseemu olunaku olw'olwaleero. Katonda ali munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Weewaawo ng'etteeka mu butonzi oli wa ddembe okubuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nkusaba obisuule mu gguluka oba obikozese okubeera nga okoleeza era ng'oteekako amazima ago agakutuddemu nga Katonda eyeetengeredde. Weewaawo ebbaluwa ey'okubiri olunaku olwaleero egenda eva mu bajjajjaffe mu bwamayembe amazadde. Tubalamusizaako ab'emikwano, tubaagala nnyo nnyini ddala. Buli omu ku mmwe muli ttondo eryo erikola obutonzi bwonna, era muli bumu ku kasirikitu akakola ku butonzi bwonna. Osobola okuteekako amayengo ago gonna g'obeera oyagala munda mu ggwe ng'okozesa okwagala n'okusiima. Osobola okuteeka obumu n'ensibuko y'obutonzi bwonna, era olina amaanyi ago okusobola okubeera nga osobola okubeera nga oteekako ebizibu eby'ensi mu bulamu bwo, n'obeera nga otambulira mu nnamuziga oyo olw'ebyo ebikubeera bikwetoolodde. Mu ngeri eno n'obeera nga wejja mu kwagala okwo okubeera kukulukuta nga tekuliiko kkomo okuviira ddala eri bazadde baffe. Osobola okuteekako amayengo ago ag'essanyu agakuteeka mu mbeera ey'okujaganya oba embeera ey'obukaawu. Munda mu ggwe mu bwannamunigina oyina obuyinza obwo okusobola okubeera ng'oteekako ekyo ky'obeera oyagala mu ngeri yonna, kubanga mwekiri. Mu ngeri eyo obeera otaddewo ekyo ky'obeera oyagala obeeremu mu bulamu. Ensi eyawabweru eba eraga ekifaananyi eky'ebyo ebikutudde era by'okkiriza okubeera ng'oteekako munda mu ggwe. Buli bantu we bateekako amayengo ago era ge gabeera galabisibwa mu ndabirwamu ekola omuzimbo ogw'awamu ogw'esseŋŋendo yonna okutwaliza awamu. Katubawe ekyokulabirako. We wabeerawo ekyombo nga kitwala ebyamaguzi ne kirwa ku mwalo ne kirwisibwamu ku mwalo, wabeera tewakyaliwo bugabirizi. Era mu ngeri eyo wabeera wazzeewo embeera etagabanya etatambuza bintu mu kwakku bisobole okubeera nga bituuka gye birina okubeera nga bituuka. Mu ngeri eyo bantu bangi nnyo ku sseŋŋendo na ttimba abasabirira okwagala era nga ye y'ensibuko yaabwe, era nga era okwagala nga kye kiweebwayo kyabwe. Era nga newankubadde ate bangi ku mmwe temukkiririza mu ekyo kyakuweebwayo kyammwe kye musabirira musobole okubeera nga mukifuna. Mu ngeri eno katubaweere ekyokulabirako. Bangi nnyo musabira okubeera nga ssenyiga wammwe oba ekiggalawo pandemic bakiyita batya ye mu Luganda, ekyabaggazaawo kisobole okubeera ekyabaggazaawo ekya ssenyiga kisobole okubeera nga kikomekkerezebwa. Naye ate mu ngeri eno ggwe n'oteeka omuzinzi gwo mu kukitya. Mu ngeri eno obeera weeteeka mu kakunizo ggwe nga ggwe ak'ekyo ate ky'obeera osabirira kiggweewo. Era mu ngeri eno obeera tosobola kubeera nga ofuna ekyo ky'obeera oyagala. Buli w'oteeka omuzinzi gwo eri obulamu bwo obulungi era n'oluŋŋamizibwa mu ngeri yo, obeera okkiriza obulamu obulungi okusobola okubeera nga bujja mu bulamu bwo obuliwo. Osobola okulondawo okubeera mu bulamu obw'obulamu obulamu obutaliimu ndwadde, kubanga oba otadde omuzinzi mu kubeera nga weeyagalira mu mbeera ey'obulamu obw'omubiri buyite mu ekyo. Mu ngeri eno kibeera kikuyamba okubeera nga weeyagalira mu maka go mu bulamu obweyagaza era n'otambulira mu mbeera gy'obeera oyagala nga tolina ky'ofuddeyo, ky'olina kikutiisizza era ky'ofaayo, kubanga amayengo agabeera gakutuddemu ge gabeera gakola ebyo by'obeera oyagala, ebyo by'obeera oyagala gakole. Buli w'okkiriza oteeke omuzinzi ku birungi mu bulamu bwo nga tofudde ku ebyo by'okola, obeera okkiriza okwagala obulamu n'ekitangaala okujja mu kikula kyo era mu nsi yo. Bantu bangi ku mmwe musabirira enkyukakyuka mu bulamu bwammwe, naye ate era nga mulwanyisa ekintu kye kimu. Buli w'obeera oyagala enkyukakyuka, beera muggufu eri endowooza empya, ebyokulabirako ebipya n'okuluŋŋamizibwa okujja. Weggulirawo eri ekikula ekitukuvu ekyo kye wajja okubeera nga ozzaawo mu lugendo lwo, era osobole okubeera nga okitunuulira mu ngeri gy'okitunuuliramu birowoozo byo. Mu ngeri eno kikusoboseze okubeera nga owulira bulungi ove mu kubeera nga otambulira mu kirooto kyo. Wegguliddewo eri amayengo ag'obutonzi agatuddemu amagezi n'okwagala gakke munda mu ggwe, oba osaba enkyukakyuka ate nga olwanyisa ebyo ebirina okubeera nga bikuleetera enkyukakyuka eyo, kubanga weetaddemu okutya. Omwagalwa omulungi, tetuyina gwe tulamula, kubanga tumanyi nti nno emyoyo gyammwe giyina kintu kimu kye giyaayaanira, nga kwe kwagala okubeera nga gigabana ku kwagala kuno mu ngeri yonna esoboka gye gibeera gironze. Teebereza ng'osazeewo okubeera nga okyusa enviiri zo, kubanga y'engeri gy'obeera olonzeemu era ng'oyagadde, oba n'okyusaamu sitayiro y'enviiri zo engeri gy'ozikoze. Era n'ajja ewaka n'obuuza nti ebyo byensaze oba byenkoze mu mutwe birabika butya? N'akuddamu nti olabika bulungiko okusinga emabega. Ogwo obeera owulira otya? Obeera weesiga empulira eyo y'emu? Abamu ku mmwe mubeera mugamba awo olimba, manyi nti mmanyi njagala ekyo kye mbeera njagala. Owulira bw'otyo kubanga obeera olonzeewo ekyo ky'obeera oyagala. Eri abalala bye beera bagamba bibeera tebikwatako, kubanga obeera olonzeewo ekyo. Yagala ekyo ky'obeera olonzeewo, kigezeeko. Kiyita mu birowoozo byo n'okwagala kwo, okwagala mu ngeri gy'oyagala olowoozeemu era mu ngeri gy'oyagala oluŋŋamye obulamu bwo. Kiva mu birowoozo byo eby'okwagala okuwulira obulungi, n'owulira ng'oli bumu n'obutonzi bwonna. Kiva mu kwagala kwo okubeera nga otuuka mu mpulira eyo ennungi mu birowoozo byo n'ebikolwa byo. Eyo w'okkiriza n'oggyawo ebyo byonna ebikuziyiza okubeera obumu n'obutonzi, era ne weggulira eri akajegere ako ak'obulamu ak'obutonzi bwonna, okubeera nga wekkiririzaamu nga bw'oli. Buli kimu ky'obeera oyagala ky'oyagala kisoboke okubeera nga kikka bulungi mu ngeri etaliimu buzibu era mu ngeri ey'ekisa eri ggwe. Tetuli wano kugamba nti nno kyusa. Tetuli wano kugamba engeri gy'olina okubeera ng'oddukanyaamu ebyo byonna bikwetoolodde oba makaago oba nti beera ewaka. Tetuli wano kugamba nti togenda kukuba biyiso byo byabwe. Tetuli wano kugamba nti olina okukkiriza oba olina okugaana buli kintu kyonna ky'obeera owuliriza. Kye tuli wano era kye tuzze okukugamba nti oli nsibuko ey'obutonzi bwonna, oli bulamu bwonna, oli kwagala kwonna engeri nga we kuli mu kussa munda mu ggwe, era nga kulindiridde akaseera konna engeri gy'onaabeera ng'okuwuliramu munda mu ggwe omwagalwa. Obutonzi buwulira bulungi, Katonda awulira bulungi, okwagala kuwulira bulungi. Kye kiseera weggyemu empulira eyo embi, empulira eyo ekujja okubeera nga toyitira mu bulamu obwo obw'ensibuko eyo egabiriza ebyokwagala ebitakoma. Mu ngeri eno n'obeera nga weesibira eri okwagala, weesibira eri obulamu obulungi, weesibira eri eby'omuyika. Weggulirewo eri okwagala okw'obutonzi mu ngeri yonna esoboka, ne weebeera ntono etya. Ke kaseera okwagala kuno kutandika okubeera nga kukka mu bulamu bwo. Obulamu obw'omuyiika n'ebirala byonna bisobole okubeera nga bikka mu bulamu bwo. Kkiriza nti oli omu ku bwakiwanuka. Obwakiwanuka obwo obuyita mu ddinisa lyo. Buli w'okkiriza okubeera ng'oggulawo n'osobola okubeera nga ogabana ku kwagala okwo okutakoma. Kye kiseera wekkirize nga oyita mu ngeri ey'okuyita mu bukkakkamu n'ekisa, osobole okubeera nga weggulirawo eri okwagala okwo n'obulamu n'embeera yo ennungi etandika okubeera nga ekka munda mu ggwe. Kola ebirungi era eby'ekisa eri ggwe kennyini n'eri abalala, kubanga oli mu by'omuyiika. Omwagalwa, eri ebyo ebikolwa eby'okwagala ebitono mu muzannyo gwammwe ogw'omutendera ogwokusatu byandiba nga tebiyina era tebiyina kye bikola, naye mu mutendera ogwokutaano ebyo ebitono biggulawo akajegere ak'okwagala ak'obutonzi bwonna ne katandika okubeera nga kayolesebwa mu lugendo lw'obwakatonda bwo mu ngeri gy'ogabanamu eby'omuyiika ebyo eby'okwagala eri abalala. Tewaliiyo kitono kasita okkiriza n'otambulira mu kwagala, mu kisa, mu kufaayo n'okubeera nga wekkiririzaamu. Ebirowoozo ebyo ebitono eby'okwagala n'ebikolwa ebyo ebitono ebyo ebitambulira mu birowoozo byo, mu mutima gwo, mu mubiri gwo, Bizimba obumu obugattaganya sseŋŋendo yonna. Oli mwetegefu okubifuna? Kiki ky'osabirira? Tandika okuwuliriza ekyo ky'oyagala owulire. Beera bumu n'ebirowoozo byo. Bikkiririzeemu nga newankubadde obeera tonnaba kubiraba. Sigala ku mulamwa omwagalwa, kubanga tewaliwo kisobola kukuziyiza kusobola kubeera nga ofuna eby'omuyiika ebyo ebyo eby'akajegere ak'okwagala ak'obutonzi bwonna. Katonda akuwe omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjaabo amayembe amazadde. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda ali munda mu nze alamusa Katonda ali munda mu ggwe. Akuume Katonda oyo akutuddemu. Weewaawo. N'atudde buli mu buli kinnoomu.